centers anamo emu eziyamba zetugenda okubanga tukoleramu okumarkinga ebigezo bino. Abiri ku zino zigenda kubanga zimarkinga ebigezo bya siniya yokuna, 13 zigenda kubanga zimarkinga ebigezo bya P7, ate 8 zigenda kumarkinga ebigezo ebya siniya eyomukaaga singa binaaba biwedde. Ekitongole kiwandisiza oba kikontraktinze ba examiners kakaga abagenda okumarkinga ebigezo ebya primary, ate ba examiner bali 8 mu 5 abagenda okumarkinga ebigezo ebya siniya eyokuna. Siniya eyokuna tuyina empapula zonna awamu z'10 mu 16 ezigenda okumarkingibwa, ate of course siniya ya P7 tuyina empapula 4 naye ate bo balina abayizi bangi ddala. So mu bonna twetaaga ba examiners bangi okutuyambako okukola omulimu guno ate mu biseera ebigere.